nga Ssekabaka Mwanga II tannasimawo nnyanja. Ekifo ekyo kati w'olaba ennyanja ya Kabaka kyayitibwanga Ensiike. Kyayitibwanga kityo olw'entalo ennyingi ezakibangamu. Kyali kisenyi era nga kyamezanga omuddo ogwayitibwanga Embubbu. Wabula ng'oludda olulala ate we waali n'ennimiro ya Nanteza eyali omuzaana wa Ssekabaka Kamaanya. Kigambibwa nti ekifo ky'ekimu ekyo Ssekabaka Kamaanya we yeerindiggula ennume y'ekigo ekyamuviirako okusannyalala omubiri gwe gwonna n'okutuuka okuzaawa mu 1832. Nakwana muyonjo kirabalala, nakwana mulungi nafuna njamu, ono Nantondo sirimba linwanya, mazima abalenzi bakuno omujogereza. Olutalo lwasembayo okubeera mu Nsiike lwaliwo mu 1814 wakati w'abalangira Kamaanya ne Mutebi nga balwanira Nnamulondo oluvannyuma lwa kitaabwe Ssemakookiro okuzaawa. Kyokka mu 1808 Ssekabaka Mwanga yalagira basajja be ne basima ekisenyi ekyo kwe kuteekawo ennyanja gy'olabawo olwaleero. Bannaffe, leero bye nsobodde okutuusaako ku byafaayo by'ennyanja ya Kabaka, mugira mubaayo emboozi tebankadde. Wamma Nantondo owulidde ekyama, olaba nga kukwata kunkukubira enduulu, wabula nzeezekka atandya mboona, nzina bwe nkukwatako nze tewajja mbuuza, amazima oli wange Nantondo.